Mwebale kwekuumira ku mukutu guno mikwano. Tusiima nnyo, tusiimira ddala. Naffe nno tetujja kubayuwa. Mukulikireyo ddala mu kitundu kyaffe ekyo19 katugende nno mu maaso n'ekitundu ekya20 nga kigenda bwe kiti. Ebyo olwabimala nankwasa akagabo n'akafumu nantunuulira mu maaso enkaliriza ng'amaaso ge gano gajjudde ekisa kye nnali simusuubiramu. N'aseka omulundi ogwokubiri era ogw'enkomerero nga tannayawukana naffe. Awo n'akyukira mu Yodi n'amugamba nti omulimu gwe wantuma guwedde. Ono bw'aliba n'effumu n'engabo mu mukono gwe aliyimiriza eggye. Muyodi n'amuddamu nti onvumye omulundi guno, tonvumanga bw'oti olulala. Omusajja n'agamba nti emikisa n'emirembe gy'abajjajjaabo naawe gikugobererenga. N'akwata engabo n'effumu lye n'akungujja butakyuka. Ne tumwerekeza amaaso okutuusa olufu n'akatunnumbalo byamumira n'aggweerayo. Bwe yabulirayo Muyodi n'assa ekikko we n'atuula era nange ne ntuula. Bwe namagamaga oguyinja gwaffe nsitulemu nga sikyagulaba, awo n'emikolo we yatuukira n'asaalirwa nga nze bwe nasaalirwa okwawukana n'omuntu gwe twali tumanyidde. Naye nze nasinga kubanga nalaba ku maaso ge ag'ekisa, so nga mikolo bulijjo ajja kumujjuukirira mu maaso ge gali ag'omulimu. Bwe twabuuza Muyodi omusajja oyo gye yava, yagaana okutubuulirayo, wabula yatugamba bugambi nti erinnya lye ye Mulanga. Ne tumusunaasuna ayongere okutubuulira ebirala ku musajja oyo. Bw'ataagaana n'akonera ddala. Naffe twalaba tusika ddiba lya nkoko nga tubivaako. Mwebala okuliza ekitundu kyaffe kino ekya20, tusinkane ate mu kitundu ekya21.